Hello. Ono simpo ke? Ono simpo ke yuji. Simpo ke kulika yo. Bana ina vude yo mukomera mwebale kunsabira. Tunache chiri. Obusibe bumaze ne ugwa. Okoze obusibe bwo nobonerera. Bana. Mboneredde goge mazima. Mboneredde. Mboneredde kuba bali bavuga nti nga bantwala ku faamu goyinza. Ngomanyi okuva ku faamu. Allalalalalala. Manya n'eddoboozi nze simple KUG. Essaawa zino okubanga. Essaawa zino ndi wabweru. Nebaza ajamiru kakoma. Edduwazo Allah yazanukula. Alhamdulillah. Nange kati ngenda kwegatta ku kivulu kya palaso n'aliyeni skini e Lugogo. Twesangeyo. It is the final channel B in the no. Nga bulijjo tubeerawo kubanga tubawa updates ez'enjawulo okusinziira ku biki ebitambula mu ggwanga. Olweggulo olwaleero waliwo ka video akatambula nga kalaga mwana mulenzi Simpoke. Simpoke avuddeyo mu kkomera. Waliwo akatambi ako. Nga final channel fetunoonya amawulire. Simpoke abamu badde bagamba katuufu, abalala bagamba si katuufu. Naye twogeddeko ne Simpoke ku lukomo lw'essimu. Era mama we naye n'akakasa nti omwana akomyewo. Wabula ku mulundi guno agambye omwana agenze okuyingira oluggya ng'agamba mama mboneredde sikyaddira mboneredde mama mboneredde. So ngenda obaterawo ke emboozi eyo. Hello. Ono simpoke? Ono simpoke yuji. Simpoke kulikayo. Bana ina vuddeyo mukomera mwebale kunsabira. Tunache chiri. Obusibe bumaze ne ugwa. Okoze obusibe bwo nobonerera. Bana. Mboneredde goge mazima. Mboneredde kuba bali bavuga nti nga bantwala ku faamu goyinza. Ngomanyi okuva ku faamu. Ekibadde kyangu naye kiri nti webale kunsabira baganda bange olumbe ebyo ebitambula simanyi mbusimanya biki mbusimanya biki mwansi bisawa awaka. Waliwo ka video akatambudde nga kalaga ofulumye naye abantu balowooza kiwaanyi tutiye ggwe. Ka video nze nkakoze ako muganda wange. Oyo yenna wakanira temanyi Lugogo tugenda beerayo bulungi ne ba palaso. Wanange mbadde mu nkomera nga njagala neegomba ebivulo ebitegekebwa naye nga bituuka ku ggwa nga siira nka ngeziwo mu kya palaso. Kati ekyo soko kirize nti oboneredde kyekisinga obukulu simpoke mazima go gali okusinziira ku mbeera gye mpisemu emyezi 12 obusibe bwenkoze era kyenyinza okugamba baganda bange abakozesa obuli omutimbagano omuli okuvuma abantu nabo abasiiwuka empisa ng'abamu abakozesa TikTok Facebook ebigambo by'okuvuma ebyo si birungi. Enosimu ya mama, mumpeko mama. Enosimu ya mama. Nanti mumpeko mama. Mama. Wangi tata. Omwana oli naye. Ndi naye tata. Aboneredde nebaza bonna abanyambye era abanyambidde ddala. Ne aji mwebaliza ddala ala amuddizeewo. Naye omwana mubuulirire nakugamba luli. Etaata era wangamba era nange ne mugamba naye aboneredde okuva olwaleero tekyatuukiddeko nangamba maama sikyaddayo. Takyaddayo. Takyaddayo bwangambye angambye maama sikyaddayo. Esebo. Magezi ki g'oyinza okuwa bazadde bana abalina abaana abakozesa emitimbagano obubi? Kuba omusango gwa musinga. Yagala babuulirire nga abaana baleke kubeera
nati sambi ensi ufu mubantu esemu akiriza ekibonerezo kye ndi nakola bulungi busibe bwene byonna ne biggwa bulungi esemu akiriza aboneredde okuva olwaleero anzizeemu emirundi ng'etaano n'angamba maama mboneredde sikyaddamu ekyo kirungi waaba aboneredde esebo era ndowooza onoomukubiriza obutamanyiira bantu obutakola nsobi ku bantu obutayonoona mannya g'abantu agambye takyaddamu kwonoona mannya g'abantu era takyaddamu kyonna kukikola kyonna wadde n'ekimu esebo kale tubadde tulabaka vidiyo nga katambula nga tetukakasa oba kituufu bwe kiba kituufu bwe kityo bwe kibadde katonda w'amaanyi Wanda katonda namwebaziza w'amaanyi kale beera bulungi kale sebo nayo beera bulungi mumpo oyo simpo Cholino soko kiri alinga kati bakuulira. Esiu. Waliwo abavayo ne bagamba fetu akusibya. Esiu. Yere chikubiza simu eno nzo enfunya amawulire ne ngamba a. Esimu kanje kube osobola kiri alinga. Nsobola bulungi nnyo. Nsobola bulungi nnyo ku simu. Kyenyinza otegeeza bannayuganda bampulira essaawa zino era abagoberera omukutu gw'oliko mbategeeza nti tewali muntu n'omu ayimiridde mu nsonga yange yakunsibya bino ebinsibya nze kennyini navaayo n'oyogera ebigambo n'okozesa simu yo kennyini nekozesa simu yange oba omukutu gwange nkola bye nakola nsaba bannayuganda bannyambe ku ekyo kye nnali mbasabye esebo naye tewali munnamawulire yenna tewali muntu yenna ali mabega wa kino kintu wabula nze ng'omuntu era byo bimu kubisiza omwaka guno omwaka omulamba myezi 12 otolose butolosi oba okoze obusibe bwo kubanga oba otolose bakuzeeyo wangi woba otolose bakuzeeyo nyinakagundi akalaga nti bantadde wiki prizoni yantadde olw'empisa zange zembadde nkola ekyo kye nasaba kkooti okunkendereza ku kibonerezo kye baali bampadde ekyemyaka etaano bakuwa ebbaluwa ng'ova mu pulizoni era ndiyina liko sitampu ya pulizoni esebo nawulira nti woobeera ku pulizoni eyo obeera okola obuli mulimu bakuwaddeyo kasente muganda wange siinamu yadde kikumi olw'ensonga eri mbadde sikola mbadde olwamala okunsalira ne bantwala ne bampatula nsozi ntwala mu pulizoni y'ebuyikwe bwe natuusa ebuyikwe nagenze ndi mulwadde ngira ndikokkanula babadde kinamalayo doozi yange afande kwe kujja nambalirawo nangamba bwekiti kiggundu jayo engoye ezo olunaku olwejjo era nawulidde nnyo essanyu nnyo nangambye okusinziira ku mbeera bweti nebweti pulizoni ekutati obusibe bw'obumazi ekitegeeza okoze ekibonerezo kyo ekibonerezo kyange nkikoze pulizoni entaddemu bulungi nina sitampu ya pulizoni eri ku lisiiti pulizoni zitolosewe nsinza kutoloka kubanga era bw'otoloka bakuwa ekibonerezo kya myaka ebiri kasita baddamu okulaba kale sebo kulikayo naye kansuubire nti oboneredde era mboneredde era nebaza nnyo n'oyo omuntu amyambye agyamiru kakoma
akoze kyamaanyi nnyo okutuwaza abaddannundi era kuba namukubira nga tebannantwala tebannanvuga ku kigaali kumpa kunjija Kampala limandi kuntwala mu prizoni ye Bugikwe. Agambye kasita yangu yabwe kinaŋŋamba mutabani guma akuggwa era mmaliriza alhamdulillah ntuwaze zikoze. Hajani? Hajamiru kakoma. Yono, mwalimu ano mukatambi kano ketulira. Yogemba denjogera ko mukatambi yakoze kubyonna ya somedde dwa zuna kuba kwenda tekeza ko na ni mu prison. Kale muganda wangu Mboneredde. Njagala nnyo okuwulira nga kiva mu mutima gwo kuba bagamba omuntu gy'akoma okwogera ku kintu gye kikoma omukwata mu bwongo. Njagala nnyo okuwulira ng'osaba essaala ya Mboneredde. Wallahi Mboneredde embeera zonna kuba ategedde buli musango ogusibya mu pulizoni buli kimu kyonna olwembeera gye ziyita mu pulizoni etali nnungi. Mu pulizoni bakutwalayo kuyigiriza mpisa nako okusinziirako ogwo omusango gwobwoka. Ekitegeeza kati empisa olina naziina naye ate kati ziyiseewo. kale simpo nkutadde nakunoonyaako. Tujja kufuba okulanga tunoonya ku simpo kono tulabe oba tusobola okumufuna annyonnyoleko atunyumize ku mboozi y'ekkomera. Ajja tunyumiza ku mboozi y'ekkomera nabukya ekirungi muyinza okwebunya waaki nkoze story eno ngikoze lwa bulumi kubanga waliwo abagamba nti twasibisa simpo ke era ba YouTuber mwe mwasibisa simpo ke comment zibadde nga zijja kuno nga tuziraba. So bwe ntegedde katambi kano mbadde nina okunoonya simpo ke akiri yalinge emisango gye yazza yagizza naani ekyo kyo at least mujja kiwulirawo mu interview nga akiri yalinga. Then ekirala kwekakasa kuba abamu babadde bagamba si yeye bya bulimba naye oba kakadde naye okusinziira ku byayogera ayogedde ku palaso ne alien skins mboozi za leero so badde nina okunoonyamukko ndabe nga tufuna simpo ke mu ngeri emu oba endala. Anyway, muganda waffe kulikayo ekkomera teriba lyangu kulikayo era ndowooza ye balikola kibonerezo kyo kubanga era senga abadde tamazeyo waliwo ebyali bitambula nti myaka 5 mu kkomera biki byonna byonna. Ekituufu omusango gwamusinga era naye akkiriza nti yakola ensobi okusinziira ku kibonerezo kye baamuwa nabeeranga asaavinze time ye erawo emba mpulira muno kyasinze okwogerako mwegendereza omutimbagano munayo omutimbagano guno tojjaako buzzi ate bojjako tobeera excited oyinza okuba excited n'oyogera olwa following ne mujja nga mukola ensobi so tujja munoonya akatubuulire butya omuntu bw'ayinza okwewala okukola ensobi era tunyumize ne ku mboozi y'ekkomera se myezi 12 gwe mwaka mulamba gwamaze mu kkomera. Tekiba kyangu obulamu buba butambudde ne Katonda mulungi nti embeera eyo asobodde ogimusobozesa okugivaamu olunaku olwaleero da final channel bwe tutiwe tukoze nyongero bajjukiza tubatuusibwako M&M Construction Services Limited nga bano bagamba ekituuka ku kintu kya biodigester be bakafulu beekwate sizoni eno okubeera nga bakuyamba ye ofa gye bawadde naye ng'ate n'ebirala byonna ebyo construction babikola so bakubireko ku namba z'essimu z'olabaawo obenga osobola okumanya ebisingawo. Star Favor Uganda Limited bano batwala abantu bweru ku kyeyo bannaffe abo baawe olukusa okubeera nga batwala abantu ku kyeyo beekwate aba Star Favor abo bakutwala ogendo yiyo obulamu Uganda etabuse si byangu nnyo osobola yiyo obulamu era n'ekirala mbakubiriza bannaaye temuvoola bantu bintu by'okuvvoola abantu ku mutimbagano kuno gwafuukira ddala musango luli edda byalinga byakusaaga ng'oyisaamu omuntu eggaali nesebo kati omuntu omu yisaamu eggaali okugyako ng'olina obukakafu ku byo bisobola okumaliriza nga bikutuusizza emabega w'emitayimbwa so mwegendereze nnyo tubeere cautious wabula ekinnuma ate kye kino abaana ba TikTok bannaaye TikTok enyuma
ne content munonye ku content ngaba YouTuber omuntu okola video yo najijayo najiteka ke bifananye byo muntu tuyogedde ku muntu oyo ate omuntu nakuzindikira video ngagamba omuvumye okitegeera ekintu ekyo aba TikTok kale mwayiga okweditinga baba waka app keditinga kitufu nnyo naye wandi wadote ka office yo gobo ulile mbozo inabu ojitegede tena lidechi gobo ulile mbozo inabu ojitegede teka wechifana nyicho na emu kwa tefana nyivya abantu nemubi teka kumbozi za fe mwimanubi teka kumbozi za fe ate miunyo nejidira fe chilunji TikTok ebera ne address ati sandi so nandi sabye singaba kwa techifana nyicho nebachi teka kumtimba gano kuno mongeri ya TikTok so kanyoso mako ati hu oyo ati oyo ya wana njini content oyo. Sili nedobozi diobo ulida, oba video diobo ulida. Bwechiti obwechiti. So, the final channel wetuli, okubera nga tubatusako updates zenja ulo. We out.